إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأخرج الناس من دياجيل الجهل إلى محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء الرحمة المسداة النعمة المهداة وسلم تسليما كثيرا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم يقول ربكم جل وعلا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون عباد الله يقول سبحانه وتعالى ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وقال قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وقال لأبي وأمه عليه الصلاة والسلام إن الحلال ما أحل الله في كتابه والحرام ما حرم الله في كتابه وما سكت عنه فهو مما عفى عنه أما تند مجبوك الله سبحانه وتعالى نكاك سانتي أتندوا نما تند مجبوك تريم مكينه ونا إذن كسانتي أسيزوا مطوف بلو لنا مقول نموسي ننزاوك كسنبك محمد صلى الله عليه وسلم أن تمدوه إذن بكاوه ويو الله سبحانه وتعالى ويبتملا هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه واستراجا منيرا فمن أطاعه ويلنا قوند بك محمد صلى الله عليه وسلم فقد فاز وربح أقين لكم أي السيني إذا أقين لكم أبو ولده ومن عصاه ويلنا الجمل بك محمد صلى الله عليه وسلم واتبع هواه ناقبيرو قابلكم مجمعوي فقد خسر وهابا أجند قبيرانغا فافغان يندوا إيرانغا زكريدي بدبا الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى موفي سيزي زاينا إزي يولي ديي يكا نغتتو لي وامكتون دي شونا إيرانغا تيجيك كريزا موتو ينقو جبيرام ودي ملايكا إزي مكوفي سيزا الله موفي سيزي التحاليرو التحرير والتحريم وبالتحليل والتحريم وفي سي هي التحليل ما معنى التحليل التحليل كوكغامبا انت كينو تشكريزي بوكوليوا التحريم كينو تشكريزي بوكوليوا وبا التحليل كتغيزا كينو اوكريزي بوا وكتشكولا والتحريم كينو توكريزي بوكتشكولا وبا التحليل بمعنى يجوز لك أن تتزوج بفلانة وكرزبوك وسبوني وتحريم يعني لا يجوز لك أو حرام عليك أن تتزوج بفلانة كده حرام تكرزبوك وسموشا لبوات نبوات أي وفي سبقان دبان غاب السلام الله سبحانه وتعالى يمك وفي سيزيس غالزيكا تواليك توندي چوننا شكرزبوك كبيران شكرهم لموغو وقوغانا وبوكو كذزا إلى الله سبحانه وتعالى يقام من القرآن ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذبة تمجزان غني كبتاندا
nimwogeze ennimi zammwe ebigambo ebyobulimba. Hatha halalun, mbu kino kikkirizibwa. Wahatha haram, mbu kino kya muziro tekikkirizibwa. Litaftaru ala llahi lkadhiba, naye nga muteekawo ku Allah bulimba. Inna alladhina yaftaruna ala llahi lkadhiba, abantu abakeera ku makya ne bagaana abaddu ba Allah bye yabakkiriza oba ne babakkiriza Allah bye yabagaana. Inna alladhina yaftaruna ala llahi lkadhiba la yuflihun, Allah yagaa tebagenda kwesiima. Kuno ku nsi tebagenda kwesiima, ne ku akhira tebagenda kwesiima. Allah nagamba nti mataun qalilun, ebyo byonna byonna babikola nno mu kaseera naye katono, myaka nkaaga oba nsanvu oba ataano oba asatu. Mataun qalilun, okuwaganyala olinayimira naga nti kino tekikkirizibwa, kino kikkirizibwa. Allah yagaa nti mataun qalilun, akakoba kaseera katono. Walakum adhabun alim, yati ku nkomerero bigenda kubeera bibonerezo ebirumennyo. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naye okukakasa ekyo yagamba nti alhalalu, ekyakkirizibwa, ma ahallahu llah, kyekyo Allah kyeyagamba nti kino kikkirizibwa. Walharamu, n'ekigaanibwa omusiraamu tokirya tokikola, ma harama llah fi kitabi, kyekyo Allah kyeyagaana mu Qur'ani oba mu hadisi z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nagamba wama sakata anhu, ate Allah kyeyasirikirira natakyogerako nti kikkirizibwa oba kigaanibwa. Fahuwa mima afa anhu, ekikyulimu Allah byeyatulekera, ekyo Allah yakitulekera. Era tubuuza era ku mulembe gwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, Allah yalinga abagaana okubuuza ebintu byatayogedde. Ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, la tasalu an ashiyai intubida lakum, la tasalu an ashiyaa intubida lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa llahu anha wallahu ghafurun halim. Nabaga ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, la tasalu an ashiyaa, temubuuzanga ebintu ebimu ne mujja ne mubuuza nabbi kino kiramulwa kitya, kino kiramulwa kitya, kino Allah akikkiriza, kino Allah tashikkiriza. La tasalu an ashiyaa in tubida lakum tasukum, naye ngaate Allah bw'anaabiyingiramu bijja kubanyiiza. Amakulu kiyinza okuyingiramu byagaanyi, in tubida lakum, Allah tabaraka wa taala ajja kubiyingiramu bwe munaamutegedde mutegedde obwennyini bwakyo. Imma Allah izo bagamba ekitu mukikola oba naabagamba mukikole, nemuba ngaate mwekalubiriza nakiteekako shurutu ne arukan, intubda lakum tasukum, ngaate bwe munaabeera Allah akibabuulidde obwennyini bwakyo mujja kunyiiga. Allah nabaga nti kad saalaha qaumu min qablikum kad saalaha qaumu min qablikum fa asbahu biha khasirin, baabibuuzanga abaaliwo olubereberye lwammwe bwagenda okukeesa ku makya nga bibamezze nga tebabisobodde naye kubibuuza. Nolwekyo Allah tabaraka wa taala ekintu kyatayogerako nti kiri halali oba kiri haramu kiri mu bintu Allah byeyatulekera. Baganda bange, mu kutuba yaffe eyolwaleero njagadde njogere ku kigambo kimu kyokka, neme kigattika na bintu birala nga kyenjagalamu. Abaagala okutegeera bategeere, abaagala obutakitegeera, abaagala okwefuula nti bo tebakitegedde befuule nti bakitegedde, kigambo kimu kyokka emiziro. Njagadde nkyogere kyokka mukutasaran nga kiri mbufunze, abaagala okitegeera bakitegeere, abeefuula nti bo tebaagala kukitegeera, eyo lafu nje nkozeseza, abeefuula mbubo batebaagala kukitegeera beefuule nti baagala kukitegeera. Baganda bange Abasiraamu, naddala Abaganda, Obusiraamu bwagenda okujja wano nga mulina emiziro gyammwe, ng'abantu abamu bammamba era balina amannya ag'emmamba, abamu ba butiko balina amannya ag'obutiko, ab'enseenene, ab'endiga, nga mulina n'amannya gammwe. Era waliwo n'emiziro n'obulombolombo obutambulira ku miziro egyo, ku bika ebyo. Gamba ng'okubeera nti ow'emmamba takkirizibwa kuwasa mukyala wa mmamba, ow'obutiko takkirizibwa kuwasa mukyala wa butiko, ow'endiga takkirizibwa kuwasa wa ndiga, wakadhalika ne maama wo w'abeera nga wansenene tokkirizibwa kuwasa mukyala ow'omuziro ogw'enseenene, kubanga ab'enseenene baba bamaama bo. Ekyo kyenjagala okwogerako. Sigenda kwogera ku kutuuma amannya ag'enseenene, ekyo si kyenjogerako. Nedda ssebo, okkirizibwa nakyo kansooke nkiggyewo bulungi, okkirizibwa okutuuma amannya ag'enseenene sewannyana, okkirizibwa okutuuma amannya ag'endiga nga babbosa balujja, okkirizibwa okutuuma amannya ag'empeewo nga bampiima basenjala,
okirizibwa okutuuma amannya ag'ente nga bakatongole oba ag'emmamba bansubuga bamubiru. Obusiraamu ekyo tebukigaana. Okutuuma amannya ag'ebika byammwe tewali buzibu bwonna. Era waliwo ne mushariya amateeka agamu ng'esshariya eyagala emanye layini yo, gamba ekyokulabirako katlu khata'a, omuntu senga assa omuntu mu butanwa, mushariya botta omuntu mu butanwa, famire yo, asabatuka, abantu abakuli okumpi bakuyambako kusasulira omusango ogwo. Tetusobola kubamanya okujja nga tutegedde ekikaakyo. Ogwo omusango guyingirwamu ab'ekikaakyo ne bakuyambako n'ebirala. Bila shakka kyemmanya obulungi e Buganda wano, abasajja abakulu abatusookawo baateekawo ebika ebyo abantu babategeere layini zaabwe, babanye famireezi zaabwe, ne bateekawo ne kye bayita shiaru. Mwana bakita shiaru, shiaru ke kabonero, ne baga nti bano okubaawula tubaawulire ku ki, tubagambe nti kali mmwe muli bandiga, buli anaatuuma babbosa balujja bakiyingi nga tumanya abo bandiga. Bano tubawe kabonero ki? Bano tubawe ente. Buli anaatuuma katongole nani nga tumanya abo bante. Ekibaakola si kibi okuteekawo shiaru akabonero mwe banaabamanyira, nga waliwo n'emirimu gye mujja okukola nga baagala mugikolere mu bika byammwe, nti ab'ekika kya gundi baakoze kino, ab'ekika kya gundi baakoze kino, nga tetusobola kubamanya okujja nga tutaddewo shiaru akabonero waggulu kwetubamanyira nti bano bandiga, bano bammamba. Kyenjogerako kyeki? Kyenjogerako kyekigambo ekigamba Abaganda kye mulina nti omuntu bw'abeera nga wammamba nga bamuzaalidde Bugerere ewaffe e Nazigo nga wammamba, nti takkirizibwa kuwasa muwala nansubuga gwe bazaalidde ekyotera, nga bajjajja si be bamu, bataata si be bamu, bamaama si be bamu. Ekyo kyemukola, ekyo kyenjogerako ekyo. Okugamba nti kiri haramun kigaanibwa kubanga ogamba nti muziro kizira, oba otegeeza nti haramun, omuziro kya Luganda haramun kya Luwarabu. Ogamba nti omwana gwe bazaalidde nsubuga, gwe bazaalidde Bugerere, takkirizibwa kuwasa nansubuga gwe bazaalidde ekyotera. Ekyo kyenjogerako ekyo. Ogamba omusiraamu nti omuntu gwe bayita nsubuga takkirizibwa kulya mmamba. Ekyo kyenjogerako ekyo. Nsubuga nti tokkirizibwa kulya mmamba kubanga eyo nzikiriza etudde mu bifuba by'abasiraamu bangi ababeera mu mizikiti. Soogera ku bali mu butale, soogera ku bali mu kanisa, wabula njogera ku basiraamu abali mu mizikiti. Eyo nzikiriza yatuula mu bifuba n'enywera olunywera semanywera, era omuntu agikulembeza ne ku ddiini ye. Enzikiriza eyo tolina mu makamu ogenda kuwasa, okuggyako nga basooka kubuuza mpozi gwani, nga kye baagalamu si kumanya kikaakyo kyokka, famire yo yokka, wabula baagala kumanya muziro balabe nti waliwo ekirobera abafumbo bano okufumbiriganwa. Ogamba nti tokkirizibwa kuwasa muziro mukyala wa muziro gwa maama wo, kyenjogerako. Ogamba nti tokkirizibwa kuwasa mukyala wa muziro gwo ogugwo gwennyini, fe ab'ekika ky'empeewo tetukkirizibwa kuwasa bannampiima. Ekyo kyenjogerako. Ogamba nti babosa bakatongole tebakkirizibwa kulya nte, babosa tebakkirizibwa kulya ndiga. Ekyo kyenjogerako. Baganda bange abasiraamu, mukkirize mugaane, kad jaakum basairu min rabbikum, kuno okulaba kubajjidde nga kubalabira okuva ewa Allah, Allah yabalabira. Kad jaakum basairu min rabbikum, kuno okulaba kubajjidde nga Allah yabalabira. Faman absara falinafsihi, anaalaba ajja kuba yeerabidde. Waman amiya faalaiha, anaagaana nagandize siraba era sibiwulira. Waman amiya faalaiha, ekyo obuzibu obunaakivaamu eyoga faalaiha tefaanana falahu, faalaiha kiba kitegeeza musiiba, omusiiba ogunaava mu kuba nti yeefudde atalaba gugwe. Oli bagamba nti falahu mu Luwarabu, n'olinaga nti faalaika byawukana, falaka wa alaika bigawo byawukana. Naye Allah tabaraka nti faman absara falinafsihi, anaalaba ajja kuba yeerabidde. Waman amiya, ataneefuula mbu ye tabiraba era tabiwulira, faalaiha ekinaavaamu
kijja kudira ye wama ana alaikum bihafiz simanyi biri mayumba gamwe simanyi biri maka gamwe zisiba kuuma simanyi biri mirimu gyammwe tambula mu nyumba z'abasiraamu ojja kusiŋŋaana obupande bungi nga boogera abaana n'abazzukulu omuziro mmamba mwekali mu nyumba yo naawe okalaba newe kali kati olabawo kale lwaki tokoma ku baana bo naye abazzukulu bagazaki abaana n'abazzukulu omuziro mmamba abazzukulu bagamba ki koma ku baana oba bayinza okuba n'entegeera eyo munnange akiira enzikiriza lwaki twogera ebintu ebyo bannyinaffe bazze mu inboxes zaffe emirundi egitagambika nze nafuna omulenzi bw'ati maama yaŋŋaana nze nafuna omulenzi bw'ati taata yaŋŋaana awamu n'okuba nti abalenzi abali siriyasi abaagala okuwasa abawala batono abasinga bali mujangu nkwekule abali siriyasi nga baagala okuwasa batono naye olyamufuna bayitirivu buli kaseera bajja nze nafunye wa muziro gwa maama baŋŋaanyi nze nafunye wa muziro gwa taata baŋŋaanyi abasingira ddala okugaana be bamaama kubanga bataata ebintu ebimu osiŋŋana nga ebimu babiwewa bataata ebintu ebimu babita mangu oba basimaganyire munne bagende naye ogenda okusiŋŋaana abasinga okusibe okusimba nakakongo okugaana amateeka ga allah okuimplimentingibwa nga bwayagala okuteekebwa mu nkola nga bwayagala bakyala bakyala be basinga singa yagaana maama yagaana jajja omukyala yagaana nja kuzaalukuka omwana bwawulira naga nti maama yagambye okunzaalukuka ŋŋenda kukola ntaseeka ate okugondera abakadde mwe mukitusomesa aa kankubuuse okugondera abakadde kulimu ebyo allah ebitamunyiiza nabbi yagamba la taata almakhluqi fi maasiyati lkhaliki tetugondera kitonde kyonna ensonga kasita ziba ziyingiramu okunyiiza allah tabaraka wataala tetugondera kitondo kyonna wa in jahadaka ala an tushrika bima laisa laka bihi ilmu fala tutiuhuma wasahibuhuma fi dduniya maarufa allah aga nti mukaddi waaba kukozesa emikolo egirimu okugatta ku allah egirimu okunyiiza allah tomugondera ebisigadde byonna muyise bulungi baddu ba allah tabaraka wataala kyovula abasiraamu mugera ne mukola ensobi ennene ne mugaana okusomesa abaana ab'obuwala eddiini ne mugaa nti ate bagenda kufuuka bawalimu nanki agenda kusoma kutuba agenda kusaazaawa kasomeko ebyo byasobye bimumala naye abasinga otutagaza babeera bakyala emikolo gyonna egidobonkana bakyala omukyala yeegasse n'omuwala agenda okufumbirwa ne basiba taata ku miguwa baagala ki baagala ekidongo kikube taata ajja kikyankalanya eyo embaga yali ebaddewaawondeeru omwana w'obuwala ne maama ne bakkaanya ne basiba taata ku miguwa atabuse agenda kuono nembaga y'omwana ne bafuna byo kanyama ebimusiba ebimugalira mu nyumba ne bakuba endongo paka embaga eyaggwa naye n'obufumbo bwafa dda obwoyo omuwala bwafa dda bwafa basenga singa yaagaanye naliko ku mukolo ogumu senga n'akuba abako ekimuli natukwala nakibakuba lwaki bagaanye okukuba ebidongo ate yeyaguza ebidongo yalese ne selekita aselekitinze obuyimba bwebajja okumufulumizaako akoze ne rehaso y'obuzina bwajja okuzina ng'aleeta buli mulundi alina rehaso y'obuzina bwe yategese yagenda okuwulira abavubuka mu ganda eddala maama titwagala singa music tajja kukuba neyekyanga waya n'azikutula n'abakuba n'ebimuli n'agenda naye omuwala gwe baawasa namulabyeko ennaku ezo yakazaala abaana basoba mu bana namusiŋŋanya avugana mmotoka bayakazajja ye singa yali alowooza nti ebibyewe bitabeere olwokuba akunamidde abakungu omuwala tajja kufumba kabula eŋŋana singa omuyaayi abo webasinga okutabula bwe tubaga nti abaana bowala basome eddiini nga muga tebajja kufuuka bawalimu naye ebisinga ebikolobero singa yaleeta eminkuduulu abaana bowala webasinga okwonoona buli kintu ne bakyonoona lwaki eddiini tebaagala kugisoma baganda bange abasiraamu woofiisi egaana ebiriibwa ekkirizibwa ebiriibwa ya allah tabaraka wataala temulowooza mbu allahu tabaraka wataala mmwe mwekka abaganda beyagaana okulya emiziro okubagamba nti mugirye gye mwali mweziyizaako mulowooza mmwe mwekka mwalina obulombolombo kubanga mugamba nti nedda ebyo bya buwangwa byaffe mwe kye mugamba nti eddiini ejjawo obuwangwa ejjawo ennono ejjawo enkola zaffe ekyo ŋŋenda kukijjako kanzije katono kwekyo eddiini n'abawarabu bennyini yabasiŋŋaana balina ebyabwe bwe muba mukkiriza eddiini nga gye mwakkiriza ya muhammad sallallahu alaihi wasallama
bweyajja mu bawarabu nabo basiŋaaniwe balina ebyabwe era balina emiziro. Ibuni Abbas radiallahu anhuma yagamba, idha asarraka, bwewuulira nga kikusanyusa, antaalama jahala alarabi, okumanya obubuyabuya n'obujiga bw'abawarabu bwe baaliko, faqra'u ma fauka 30 wa 100 fi surati al an'am. Yagamba genda osome suratu al-an'am okuva ku aya 13 okkirire, ojja kulaba obujiga obw'abawarabu bwe baali baliko. Naye mubiri awo manye ebiriwo, waliwo miziro, waliwo kutta baana baabwe ab'obuwala. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. الله تبارك وتعالى قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله أبو abattanga abaana baabwe ab'obuwala ne beeziyiza ebintu Allah tabaraka wataala byeyabakkiriza, iftiraan ala llah, naye ngaekyo bakikola kuteekawo obulimba ku Allahu subhanahu wataala. Abaana baabwe baabattanga, era Allah yamaliza agati kad dhallu wama kanu muhtadin, baabula era tebaali kubulunga mukwebyo byebaali bakola. Mubiri awo nkujabuliramu bujabulizi, nkoonako bukoonyi kubiriwo. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم. وقالوا هذه أنعام وحرث بغا من تيبيري ميبيش كويبتي نيبيري ميبيش كويبتي ميبيامزرو تيبيري و نيسولو وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء على الله. mwalimu ebisolo nga baga ekyo bwoba okisala toyogererako linnya lya Allah. Ey'ensolo tebagyebagala, togirinnyako bwoba olaba kutambula. Waliwo n'ekyali kifaananira ddala ebyammwe ebyabaganda, bagamba batya, waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakum maitatan fahum fihi shuraka. Baali nga bagamba nti ebiri munda z'ensolo ezo biriibwako basajja bokka, abakyala tebabirya. Ne wano mu Buganda byaliwo enseenene, enkoko, amagi nga biriibwako basajja bokka. Nga bwe biri wano n'eri bwe byali, Allah yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma lw'Abarabu okuba nti baali baziza, nagamba genda obagambe bw'oti, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, bagambe sisiŋŋaanye eyo mu Allah byanzisizzaako nga mulimu ebintu eby'omuziro ebitaliibwa. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu, ku muntu alya bw'aba ayagala kweriira endiga n'ekkobe n'obutiko n'enseenene n'ebirala, sisiŋŋaanye nga bya miziro ku muntu ayagala okweriira, illa an yakuna maitatan, okujjako nga kibadde kifudde kyokka, illa an yakuna maitatan au daman masfuha, oba omusaayi ogwakafekye, au lahma khinziri, oba ennyama y'embizzi, fa innahu rijisun au fisqan uhilla ligairi llahi bih, kubanga ebyo byo biba tebyogereddwako linnya lya Allah, era ebyo najisi Allah byamenyawo, ebyo bya miziro tebiriibwa. Ebisigadde Allah subhanahu wataala agamba nti kulu mima fi lardi halalan tayiba, ebiri mu nsi byonna ebisigadde bwe kiba tekikutta ng'okiridde kiri halaali, mubirye bitukuvu, era nze mbibakkiriza. Allah subhanahu wataala n'abanenya n'okubanenya n'abagamba nti kul araaitum ma anzala llahu lakum min riziki, mulaba riziki Allah gye yabasiza ng'ente n'ekkobe n'obutiko n'endiga, fajaaltum minhu haraman wa halaala, mweke nyini ne musalawo ne mugamba nti ebimu biriibwa ebirala tebiriibwa. Kul allahu azina lakum, mukakasa ekyo Allah yabawa olukusa olukikola, gwe omukulu w'ekika gabunga, gwe omukulu w'ekika lwemwa, gwe omukulu w'ekika yenna, bazzukulu ba namwama, bazzukulu ba katongole, abaffe mukakasa Allah yabagaana okulya endiga. Am ala llahi taftarun, oba mwateekawo ku Allah bulimba, oba mwateekawo ku Allah bulimba. Olyo jja tugamba nti nedda obuwangwa bwaffe bwasiŋŋaanibwa tulina ebintu ebyo,
twasingani wa tuina emiziro jaffe twasingani wa tuina chino okuddamu kukuno banna usulu bagamba nti al-adatu muhakkama enkola y'ekitundu yonna ekolerwako ma lam tukhalifu shari'a au ma lam tukhalifu shar'a Allah ebbanga lyemalanga tekonaganye na sharia enkola y'ekitundu nyingi obulombolombo bwammwe bungi obwabaganda eddiini bweyinza obbalekerawo ngera temulinaako obuzibu ddi ebbanga lyebumala nga tebukonaganye nayo naye ebbanga lyebumala ng'obulombolombo n'obuwangwa obwammwe obw'abasiraamu bukontana obwammwe obw'abaganda bukontana ne shariya ng'omusiraamu olina kgenda na shariya obuwangwa n'obulekawo n'ogaana edda kangende ne shariya kubanga kino kikontana ne shariya kati obuzibu obuli awo gwe buli lwogamba abantu tebalyandiga ate allah yagitonda agamba lya kati ndoza olaba obuzibu olimu olwanagana ne rabu samawati wal ardi allah kkiriza ate atonda agamba tolya naye weebuuze bwe tudda mu magezi nga si bya bwino mumagezi bugezi omuntu gwe bazadde ekyotera nga wangeye ne gwe bazadde eruweero nga wangeye kakwate kyakalyawo gwe mukulabako bajjajja banjawulo bamama banjawulo oli ali eri n'oli ali eri kakwate kikola bawaawo mumagezi bugezi nga si bwino ekirala mumagezi bugezi era nga si bwino allah tabaraka wataala yatonda endiga nagamba muli endiga eyagitonda omukulu w'ekika kyendiga obeera yebosa oba yaani n'atuula mu kasonda kubanga abo abaasooka tebaalina basiraamu abaatekawo ebyo tebaalina basiraamu tekwaliko na musiraamu abaatekawo ebika n'atuula mu kasonda n'agamba bazzukulu bange temulyanga endiga allahu akbar omusiraamu nakkiriza eby'omukulu w'ekika gabunga oba bosa n'alekawo ebya allah yatonda endiga allah yatonda endiga n'emmamba n'obutiko nekkobe agamba lya ataabitonda agamba tolya kati gwe omusiraamu watwala byange ansogirina omanye era bye watwala allah tabaraka wataala yennyini yagamba tolyanga embizzi omusiraamu we uganda ekyo tatawaana era omusiraamu we uganda okumulyanga okumusigana nga ali embizzi la haula wala kuwata illa n'abasiraamu abanywa omwenge bamukuba nolya embizzi bamuvunana lulyo ty embizzi naawe yagatukolaki basiraamu batenga nabo banywa omwenge bamukuba kibo nolya embizzi yagakutukolaki yakuva mu busiraamu bo bakimanyi nti okulya embizzi ovaamu mubusiraamu naye bebala basamira tebamugamba nti oyagatukolaki asamira mu busiraamu avaamu ali embizzi asigalamu ononefa omusiraamu naye embizi abasiraamu embwa n'embizi ab'e uganda ibe tebaagala kubiwuliza abasiraamu b'e uganda bamanye ekizira embwa n'embizi allah tabaraka wataala yabagaana okulya embizi baagireka bwebabuuza nti ate lwaki gabunga akkiriza okulya embizi atali musiraamu lwaki temugirya bagaa nedda allah yatugaana okulya embizi kuba tuli basiraamu kati bwebabuuza ekyokubiri lwaki ate mmamba gabunga yabagamba temugirya mwatwala bya gabunga allah yagamba mulye nemuleke bya allah kwegamba afatuminuuna bibaadi alkitaabi watakfuruuna bibaadi obusiraamu mubufuula bofe mulondamu byemwagala ebirala nemubireka mukyuzingamu kyoyagala ekikusanyusa ekikunyiiza toyagala la hawla wala kuwata illa billah gulako ku nseenene munnange siwanyana abaana bo batwalire ku nseenene balyekosera muke ebya ddala owemmamba genda wali mukatale weeri enseenene awo weziri obutiku weebuli ekkobe weeriri osooka olyeko oveemu enzikiriza eyo ekkuliddemu emyaka gyonna wailla oyinza otuuka ewa allah nga wasinzanga bakulu ba bika allah subhanahu wataala yagamba qul araaitum ma tad'uuna min duunillah mulabaawo bemusinza oba bemusaba abatali allah aruuni maatha khalaku min al ardi mundage mu nsi batondaki allah yagamba tubasinza tubasaba kubanga tubakkiririzamu batugaana naffe netugaana am lahum shirikun fi ssamawaati oba basheyalingako ne allah mu ggulu ng'atonda ituuni bikitaabi min qabuli haatha au atharatin min ilmin in kuntum sadikin muleeteyo bwino yenna nga wakiyivu bwe muba mwogera mazima basheyalinga ku mmamba nga allah agitonda obendiga era omuntu ow'emmamba oli bwakusigalanga ngaoli emmamba nakubuuza lwaki oli emmamba ate gwe mubiru mugambe nze ndya mamba ya allah siri yagabunga yagabunga sijidya ndya ya allah kubanga ya allah yo yitukiriza eyagabunga zisiriza gikwatako nga njagazaki munnange oliye mukama waffe endiga
Uwe kusinga ngo ye ndiga nga gwe bosa. Gwe shi hinji, gwe ruja. Mgenzi zindia ndiga ya Allah. Nzesia ya muna ye mkuru wachika nganji tandika anti. Mkuru wachika ba mchemila. Nzindia ya Allah. Kupange ya Allah ya zikrizo jiria. Wachite mba bagizi. Ebimu mugamba mulibabufu. Mulibabufu mbiabufuzi. Temulibabufu mudini. Mangala tugamba chiba sila. Toli mbufu mudini. Wabudoli mbufu mbiabufuzi. La haula wala kuwata illa billah. Baganda bangi dini. Chechengela chokala chiyatua chetu inamu msimuno. Ibirabi onati tugenda bitu usawa Allah. Bionnebi kutawanya. Obugaga. Esente. Abana. Bulicho nacho ulira. Allah tayagalo chituse jori. Ela tachikutu manga ho. Allah takutu manga sente. Takusali langa sente. Na inachi ya kusalira. Ainachi ya kusalira. Ila nchisomi mu ayati nsose. Ya ayu aladhina amanu takullaha haqqa tukatihi. Abangu mwabaki za mutia Allah mubutufu voku mutia. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Totu ukange wa Allah. Buburi wa kufa. Allah gambe kakasa. Ogendo kufa. Oje masu gange. Ngoli muslimu. Echo Allah ya chukusalida. Achagala. Niyo gondero mkuru weshika. Tachukutu mangaku. Wama amwalukum wala awuladukum. Billati tukarribukum indana zulfa. Allah gante mari. Na habana. Na ibitibu. Sibe bifunyi sebi. Fwebya ebyebeye wa Allah. Illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum darajatul ula okujja kana abo mukiriza nakole mirimo emirungi oyayine dale dene wa Allah bagana banki obusilamu bwe tukulembeza ku Buganda wadde Buganda tubwagala tutya abaana bamwe abaagala okufumbirwa abemiziro gyabwe mubaleke oyinza okubaga okitya omanyi bajja kubutuka bwe bagaye mugende munabutukireyo olabo banabutuka bwe bagambe gwe mama ngo musajja mutabaniwo ogwazala yagala kuwasa wa muzirogo muleke ngo wangu na wasa wai kwa muzirogo wa mama wange ne buli kirunja Allah kituwadde sira langa yotabu yonna na wasa wa muzirogo wa mama ahini mwanyaze yafumbirwa wa muzirogo wa mama kati ndoza bojje wa foto vuma no kataga abo bajega baloza te dini che chimu afete tulabawo okulio mbulie mamba elambila ni mkwano janga abe mamba angabali mamba kama robu kamazi abantu washite mbira nga mbirema gezi nga abente abente uzabali zoku baba jega abente sewo bumeri ila bagi ndo kulaba kwa mkoro choku tabe kukanyama banaja binyewa banaba kudodo nebakata elabu wa singana bali ente kubanga mbuli mkula kanyama wekari elabu wakati bani mwiba gundi mwili ente cha afete tuwe dileyo tuwe dila jarumo tuwe dila mchikere tuwe dila guye tere yuko mchila ngabungi nebi gambu gambao ngabube hili nyama na ye mwabe sene nene mwe kuniza mwonolia seno jakubotuka mwonolia seno jakubela chino ngaba abe ente tebabu tuka na habi mamba mwili mwaba gezi gezi baga tayi mamba ziwa sangana mamba simayi mwili mwe yachi ne yachi ne yachi ugano utiwa mtu okuwasa alanga ya mkizo okuwasa kwenye gana kutukulaji adii yajja wali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ino musala bagwali kwa gold nabi namga utruhu anka hadha alwathan sura sanamu iyo agant fatarahtuhu nengu jamu nengu sura fantahaitu ila rasulillah ningenda wali mbaka sallallahu alaihi wasallam fa idha huwa yaqra'u qawlahu ta'ala ngende kulya nga asometta kaligamba ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah badila bakuru bebika ne bakabona babwe ne babafula bakatonda ne balikawo Allah namugat inna lasna na'buduhum ya rasulullah nabbi tetubasinza sibe katonda nabbi naina ambuza nti alaysa yuharrimuna ma ahalla allah fatuharrimuna tebabagane ibintu allah biyakiriza namu nembeze izako wayuhilluna ma harrama allah fatuhillunahu ati allah biyagana babibakiriza nanu mbikola qala bala namwa icho kyoto chikola abakuru bebikatu bagondera namugat fatilka ibadatuhum okukwikubasinza oyinzo tuke wa allah nga wasinza nga bakuru babika ewenzi kiriza jiwagaanira ko ni wefura atawulide bigambo bya Allah akulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu wal barru karim wa huwa tawwabur rahim alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani ashhadu an la ilaha illa allah waliyyu salihin وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أشهد أنه بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء الرحمة المسداة النعمة المهدى وسلم تسليما كثيرا عباد الله بدب الله تبارك وتعالى وجفنا يوم والي معكم زي
ojafuna yomwalimu akubuze buzenga bwenchogedde agambe nti nabi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaino muziro era akugambe nti nabi wamwe yaino chika era obusiraamu tebugaana bika akusomere aya egamba ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Eyo aya tegezaki Allah ganti abange mu abantu nze namatekamu amawanga n'endyo zammwe n'ebika byammwe naye ensonga lwaki Allah yabiteekamu lita'arafu kumanyagana teyagamba nti muzize ebika webiri babanu tamimu bakuraishi babanu kinana tekigaana nga bwe nayogedde kubana bika naye si kuziza Allah ganti mumanyagane aya abaji kuvunulidde bubi hadisi era gye byekwasa mu nabbi ayina omuziro hadisi y'enswaswa hadisi y'enswaswa bannange teri mu muziro teri mu muziro olw'obujulizi bungi bwe tujja okubabuulira naye olw'okuba nti obudde bukyankalanyemu tujjakuma biidhinillahi tabaraka wataala hadisi y'enswaswa temuli wadde obujulizi obulaga nti ensawaswa enswaswa gwali muziro gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inna allaha malaikata yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qum ila salatikum ya rahman ya rahimukum allah اللهم صل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على الفلاح والامن والسلام والسلام اللهم